Yes, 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 yes. Tukomyeho. When you went to TFL, Yeah. you were directing me, you were like, hey, this is it, yeah, this is it. What do you do for this women now? Yes. Let's go there. Now we are live now. We are come back. Tukomyeho, but the Nyampians. We have come to catch the Nyampians here now. Abaze ku mukolo. Simanyi mukolo gwa Agent 117. So we are live. Yeah, so guys, this is where we are now. This is where Mayiga and his Nyampians. This is where Mayiga and his Nyampians are coming. Okusala deal kingeri kiba nyigirizamu abana Uganda. Ngeri kiba nyigirizamu abana Uganda. So Banyarwanda bona tubalina wano. Tubasazeeko. Wetuli. Tubasazeeko ba agent ba Museveni tubaliko wano. Twagala kubalaba ngeri ki batambuzamu bishoni za Museveni. So we are live at so-called Green Towers. Abaliko sharing tuzi wano kwekalakasa mu ddembe mbu Mayiga azze wano mu Bungereza mbwaze kutambuza simanyi ebintu bya nnono kizimbe kikino wano bakiyita Green Towers kikyo awo abali mu kubo ekkubo bwe liti bwe lifaanana wali kumpi ne Azida Yes. Yeah. Oh. Yeah, Bannayuganda abaliko ndowooza mulaba. Banyampyani ba Museveni baaba Banyarwanda baabano bazze. Bwe tuli tubasazeeko. Abamu bazze bavuddeyo mu council houses. Bali mu kwekweka bali awo bona bekweka ffe twazze wano tuze kulaga butali bwe mativu ndowooza mubalaba baabo naye nga ffe wetuli tubalaga nti ffe wetuli tuze abakyali mu kkubo mujje. Hello, how are you? I'm good, thanks. You come for the protest? Yes. Oh, you come? Oh, okay. Well, welcome. Mutekeke ebyambalo byabwe banaye tulwakawaka naye hadi mutekeke embugo. Bas tekina tab. Yes, tekina tab. Yes. Ekyabendera tekina buzibu. Florence. Oh, Florence, nothing about Florence. We know about Florence bunch. Is it thick? Yes. If tuli wano tuli live tutandikiddewo abekalakasi bwe tuli tukyali mu gear tukya warming up naye nga tuli excited nnyo okubeera wano nga tukiikira emiliyoni z'Abannayuganda abanyigirizibwa, Bannayuganda abagobebwa ku mataka gaabwe. Obuganda obusanyizibwawo omusajja omu ayitibwa Mayiga. Tuli wano era tuzze tukwata buli omu, buli munyampi eneena, buli avaayo ffe tukwata buli enyigidde mu kujigiriza Abannayuganda ffe tuli tugenda kubeerawo nnyo. Temugenda tusanyukira ffe tuli wano, tuli byaddala, tuli ku maanyi g'abantu, tuli ku musaayi gw'Abannayuganda ogunyigirizibwa. Abantu banyazeeko amataka gaabwe mu Uganda nga abaana ba Buganda, abaana banambi bali eyo bavundira mu makomera, teri ayogerako. Naye kyokka Mayiga n'akakundi kaabwe akeba NRM babeera wano, baabo ndowooza mubalaba. Omulimu gwaffe gwa kulabisa buli muntu yenyigira mu kunyigiriza Abannayuganda. Tugenda kubeerawo
buli yenjigiriza omulimu okunyigiriza Abannayuganda tugenda kubeerawo batulina ku kamera naffe tubalina ku kamera fight otuuse kati tegendeza waliwo gundi kuli kaboze ndyawo naye tonkwata nnyo mu ngalo lwakuba era saagala kusiika saagala kusansanya saagala kusansanya abakyali mu kkubo banaye kino kyekifo ekirimu ba The Nyampians abeeyita nti bakulembeze baffe naye nga they are oppressors. So muteekeko ebirwanyisa maama sooka okwatireko wano obeere ng'okwata buli The Nyampian akuli live buli The Nyampian ajja awo okwata kale tuli wano bannange tuli wano gwani Florence bambi ate omukyala wa Atford yani Omumbejja Nasuna oli Barbara mumanyi buli gye tubeera fe Omumbejja Nasuna batuwadde wano oba wali wano wenyini wetubalabira bayingira omwo I know bannange mutulemeseza Uganda yaffe obuganda buggwawo muzze wano okuwagira obuganda buggwewo obuganda buggwawo mulemi okukyogerako obuganda muggwawo mwetunze nze n'akakoyi kambuze tuwezeko naye nze emmotoka yange tukyalinda buzindaalo naye kati nze njagala kusala amagezi omuzindaalo batukoze bubi nnyo twalibakolera ddala banaye abali ku mukutu kuno mushalinge mayiga n'abadde Nyampiani be tubasazeeko tuli wano tubasazeeko tukyalinda bikono wano naye nga abantu bo baatuse dda Roden ajja agenda kuleeta aleeta banaye obuganda buggwawo ebijjwa biggwawo mwe mupromotinga jangu tunyumyemu sokojje jangu tunyumyemu Ssaabasajja Kabaka mumulyamu olukwe Ssaabasajja tekyeyagalira mu Uganda ye Ssaabasajja tasobola kweyagalira ku butaka bwe kituyisa bubi nnyo tulaga obutali bumativu ne Ssaabasajja mu nnyumba ye mwennyini n'alema okubeera n'emirembe nga mwe muli awo abaana bafunira mu makomera ebijjwa amataka yes mutulidde munyo olukwe Buganda mugiriddemu olukwe muyimira n'abanyigiriza Buganda mugiriddemu olukwe Reverend munyigiriza abantu muyimirire n'abanyigirizibwa Uganda mugiriddemu olukwe abantu baffe batufaako tuli wano twebuzaabuza abantu baffe battibwa abantu baffe babbibwa ku mataka abantu baffe babbibwa ku mataka ebijjwa mumazeewo biggwa tewali ayogera
oba dduseyo batali tulina okubalangira bananga akazindaalo genda noonyako Alfords wano buyinza okubaamu Alfords tewali paka banaye abali ku mukutu kuno tuli ku musharinge tuzze wano Mayiga yeeyita Katikkiro Mayiga tumusazeeko ne banne abanyigiriza abanansi abanyigiriza abannayuganda tuzze wano batadde miitingi zaabwe eza NRM kuba bino bebateesa teri kintu kiyamba munnayuganda bino bemuteesa wano mbu muze simanyi muze mu dina simaze muze mu dina zaaki ng'abantu batibwa ku mataka gaabwe ng'abantu banyagibwa amataka gaabwe nga mwe muli eyo muze mu dina musimanyi musimanyi biki musimanyi Ssaabasajja abatumi Ssaabasajja ayagala mulwanire bantu be oba ayagala mubeere mu dina tugamba tuli wano tugamba nga tuwakanya omuntu yenna akolagana ne bannakyemalira akolagana n'abanyigiriza ng'omulimu gwabwe kwenyigira mu kunyigiriza Abannayuganda era tuli wano okuteekerawo ddala obutali mu matuufu bwaffe mu ddembe buli muntu alaga nti yenyigiriza yeggase n'abatunyigiriza ffe tugenda kukola ki tugenda kumulabisa ate ekiseera bwe kinaba nga kituuse tugenda kulaga Ssaabasajja Kabaka nti abo bwe bakulyamu olukwabo abo bwe batuuze Buganda bwe batuuze buli kimu bwe balidde mu Uganda olukwe ffe twetuli buli munnayuganda wona wooli wano kyetuliko tuli kwekalakasa mu ddembe teri muntu gwe tugenda kutuusaako obuvune naye tuteekawo embeera nti ekintu ng'onyigiriza nnyo ennyindo ogireetera okuyiwa omusaayi nti kati n'eddembe ly'okwekalakasa mu Uganda okuteekawo obutali bumativu tebikkirizibwa kati wano we tuli ekirungi kyabyo tusobola okuvaayo ne twogera ne tuteekawo obutali bumativu ffe tugamba nti nno abaana ba Buganda banyigirizibwa abantu ba Buganda banyigirizibwa bagobebwa ku mataka abamu bafiira mu makomera abamu balaawibwa babalaawa tulabangakayo Katikkiro ng'avaayo ng'ayogera ku nsonga zino nyimira n'abanyigiriza muli eyo muli mu kyayi simanyi munywa kyayi muli ku kyayi simanyi muli mu dina naye ng'abantu bammwe bali eyo bafa wano Bulaaya we muli si ewammwe yekyaddondo ewammwe Uganda naye muli awo mwenyigidde mu kunyigiriza abaana ba Nambi batibwa mwe muli eyo muli mu zidina muli eyo muli mu zilandani temukola mirimu gya Ssaabasajja okubeera nga mukiikirira abantu be nga obulamu bwabwe bukyuka nga bufunamuko ekyenjawulo ffe tuli wano okubajjukiza nti nno Ssaabasajja ayagala abantu be nga balamu ayagala abantu be nga balina eddembe ayagala abantu be nga balina ettaka lyabwe Ssaabasajja Kabaka tasigirwa yazeeyo n'atugamba tasigirwa taata tuwulize otuwulira muveeyo mwogere naffe ye muleme kubeera n'abantu banyigiriza Bannayuganda ennono ya Buganda eggwawo ennono eggwawo abaana ba Nambi battibwa muveeyo mwogere abantu bagobebwa ku bijja muveeyo mwogere ebijjwa biggwawo ebijjwa biggwawo Obuganda bwaffe buggwawo ezo ekanzu zigenda kutuuka ekiseera nga tezirina miiningi ng'ennono zigwegwawo nga muzisse ffe twagala okubuuza ogwo ali awo ayambadde ganzu mboze ku representinga Ssaabasajja Kabaka lwaki oyambala kanzu nga ennono za Buganda zona ziggwawo kanzu esegeeza ki ebyambalo by'ennono bye mwambala ebyo bitegeeza ki abambala ebyambalo by'ennono mutegeeza ki kye mukkirizaamu ebyennono byonna byonna mubisaanyizaawo biggwawo kyokka muli awo abantu bano babagoba ku ttaka babatta muli awo Mayiga
okolera Museveni munyigiriza muli amugoba ku mataka gaabwe abantu batibwa temuvaayo kwogera abantu banyagibwa amataka gaabwe n'emuntu temuvaayo kwogera abantu bamwe bagoba ku mataka temuvaayo kwogera kyokka muli eyo mu nsi z'abazungu mweyagala muli muzita chai muli muzidina muveeyo mwogereko ku nsonga eno negwawo eno tekyalina mugaso ekinene kigwawo kyokka tuli eno mu nsi z'abazungu Ssaabasajja aliddibwamu olukwe abantu be babanyigiriza temuvaayo kwogera muswaleeko abantu bakulu nnyo muswaleeko eno negwawo ebijjwa babitundibwa ebijjwa bisaanyizibwawo maama ensonga zino muzituuse kuba ebikwatako embiri bazitunda abaana banambi battibwa ku mataka gaabwe abaana babagoba ku mataka gaabwe abantu battibwa bakolagana nakyebalira amutemu ne batutira abantu baffe muveeyo mwogere ku nsonga zino muli Nyanzi temusobola agenda nanzige tetusobola kulimibwa kubuzaabuzibwa nga mwenyigira banyigiriza tetusobola kukkiriza nsonga ezo muveeyo mwogere ku nsonga zino abantu ebijja bigwawo abantu bagobebwa ku mataka gaabwe muli eyo mukaddiye temunira abantu bammwe batunzeemu mubaliddemu olukwe Ssaabasajja mumuliddemu olukwe nga temugamba nti enono temukyagiwa kitiibwa omusaayi guyiika mu ggwanga Uganda mulidde mu Ssaabasajja olukwe mulya mu Ssaabasajja olukwe temuvaayo kwogera ku nsonga z'abantu ba Ssaabasajja abanyigirizibwa era mutuliddemu olukwe mutunda Obuganda muguza bagwira emmere yaffe Uganda naye mutandise ogitunda mutandise okukwata ku mmwanyi emmwanyi nayo mugiyingiridde abantu bamwe bafa abantu bamwe battibwa omusaayi guyiika muli eyo musirise mwetuddeko muzikyai ne muzidina muveeyo mwogere ku nsonga ezinyigiriza abantu bammwe temuyimirana abantu banyigiriza Buganda ne Ssaabasajja bamumazeeko emirembe Ssaabasajja ali mu buwambe Ssaabasajja takkirizibwa na kutambulako nga bwe yali yeegaliranga mu masaza ge gonna muli eyo musirise mumulyamu olukwe muleme kulimbibwalimbibwa temulimbibwalimbibwa Abanayuganda battibwa temuvaayo kwogera ku nsonga ezo muyimiridde ne ba oppressors muyimiridde nakyemalira ettaka mulitunze mulidde mu nsi yamu olukwe ffe twagamba nti muveeyo mukozese ebitiibwa byammwe muveeyo mwogere ku nsonga eziruma Abanayuganda muveeyo mugaane ebikyamu ebigenda mu maaso mu Buganda Abanayuganda babambibwa enkya n'eggulo ne babateeka mu zitrone lwa nzikiriza yaabwe abakungu baffe abataka battibwa n'emundu emundu za Museveni zita abataka ani yatta omutaka Luboma ani yamukuba emundu ani yakuba omutaka Luboma emundu n'amutta baali bamulanga musango ki ezo emundu zivaawa ezita abantu baffe ani eyawambira kabaka e Namibia n'amutwala eyo n'amukweka n'amumalako emirembe gye nga aleeta statement ezitakwatagana eggwanga lyaffe liggwawo Abaganda battibwa abantu ebijjwa biggwawo muli eyo musirise abantu bamwe battibwa Buganda eggwawo amaanyi amataka gabbibwa emmwanyi naye batandise ogiyingirira bagenda kutandika baagala kugireguletinga
abaana bona bagenda badukira mu Bwarabu ne babatundamu ebiwowolo muli eyo musirise. Ssaabasajja yatugamba nti tetutunda mataka gaffe. Ssaabasajja yatugamba tetugenda mu nsi z'Abawarabu kugenda kutunda mibiri gyaffe na tugenda mu buddu. Obutaka bwaffe buggwawo, abataka battibwa mu ngeri etategeerekeka. Ffe tetugenda kukkiriza nsonga eyo okubeera nga tulina abantu abenyigira kukuta abantu baffe. Kabaka mumuliddemu olukwe. Buli ayingira omwo kabaka mumuliddemu olukwe. Bannayuganda abaliko ffe tuze wano tugamba Mayiga Katikkiro yeeta Katikkiro Mayiga weeta Katikkiro. Ffe tugamba nti wuumula tuviire genda tuviire wuumula genda. Tukukooye ffe totukiikirira ebintu byaffe tobikiikirira. Wenyigiridde n'abatunyigiriza wuumula genda Mayiga genda. Tetwagala bwanakyemalira mu bwakabaka bwa Buganda. Mayiga olina kyemalira. Mayiga wuumula, Mayiga wuumula, Mayiga Charles Peter Mayiga wuumula. Banaye mwogereko eri eggwanga lwaki muze wano. Abaana bafundira mu makomera, abaana batalina musangu, abantu babagobye mu mataka gaabwe, abaana bafiira e Buwarabu. Bannange buli ayimirira n'abanyigiriza muntu mukyamu nnyo. Naye bannange basajja mmwe ne bakazi mmwe abazze leero okulaba Mayiga mulya mmere gitugimma abaana baffe. Abaana bafundira amakomera, abaana batalina musango, bagobye abantu ku mataka, abaana bafiira e Buwarabu, abaana baffe ebitaliimu tetulina nonyako QD teka mu Google nonye QD ya QD oba wano weeri wano mu katundu kano. Obuganda mubutunda enone gwawo, abantu battibwa, abalangira battibwa muli eyo musirise. Ssaabasajja emirembe gimuweddeko tatyeyagalira mu masasa ge. Muveeyo mwogere ku nsonga eziruma Abannayuganda. Temubeereyo ne musirika ne mwambala amakanzu ne mweyita ab'ebitiibwa ng'abantu baffe battibwa. Muveeyo mwogere ku kuwambibwako abantu abawambibwa mu ggwanga Uganda. Muveeyo mwogere ku bataka abali kuttibwa mu ngeri etategeerekeka. Muveeyo mwogere ku nsonga egoba abantu ku mataka gaabwe. Muveeyo mwogere ku nsonga Abannayuganda abattibwa nga teri ayogera ensonga ekozesa emmundu, abantu nga battibwa n'emmundu mu Uganda naddala abataka ab'ennono. Muveeyo mwogere ku nsonga eyo. Mayiga vaayo yogere ku nsonga zino. N'abo mwena abakola zi dinners abadayininga ne nakyemalira, muveeyo mwogere ku nsonga ezinyigirizibwa Abannayuganda. Muveeyo mwogere ku nsonga ezinyigirizibwa Abannayuganda bonna. Abaana abagenda mu guuni mu nsi z'Abawarabu ne babajjamu ebiwowoolo. Abaana ne batundibwa nga bali ku butaka bwabwe ne bajjamu ebiwowoolo. Muveeyo mwogere ku nsonga zino. Bino ebyokulya dina nga mugamba mukikira Ssaabasajja Kabaka mutulimba, muli mu kutulimba mutuwuddisa. Muveeyo mwogere ku kita abantu e Uganda. Muveeyo mwogere ku kiwamba abantu ekiri e Uganda. Muveeyo mwogere ku nsonga y'okunyigizibwa Abannayuganda mu Uganda nga tebalina na ddembe lyakwekalakasa mu ddembe. Wano nga tusobola okuvaayo ne twogera nga tetulina kisi, tetulina mundu, tetulina kintu kyonna ne tukkirizibwa okuvaayo okuteekawo obutali bwenkanya, naye nga Uganda tekikkirizibwa. Muveeyo mwogere ku kita abantu. Muli kutunda ennono mugyonoona, muli awo muli kwetunda. Mwabadde ekanzu zigenda kutuuka ekiseera nga tezikyalina miiningi. Bino ebyennono bigenda kutuuka ekiseera nga tebikyalina miiningi nga Obuganda n'obwa Ssaabasajja mumuliddemu olukwe. Muveeyo mwogere ku nsonga ezinyigirizibwa Abannayuganda. Muveeyo ku nsonga eyakita abantu. Muveeyo ku nsonga ekibbataka abantu mwena abali ab'ebitiibwa. Muveeyo mwogere ku nsonga ezinyigirizibwa. Muleme kuyimirira n'abanyigiriza Abannayuganda. Muveeyo mwogere ku nsonga eriwo okutta abataka nga battibwa emmundu mu ngeri etategeerekeka. Muveeyo mwogere ku nsonga zino. Bannaye abasobola okutuukira Mayiga awaali wonna. Muveeyo mwogere ku nsonga zino. Abeeyita ab'ebitiibwa mwenna gye muli.
muveeyo mwe abakadidde wano ku ttaka mu Bungereza nga temulina na mirembe muveeyo mwogere ku nsonga zammwe. Okay. Banaye polisi yo etulabunako erabe nga tulina eddembe lyaffe mugirabye endowooza eyiseewo. Abanayuganda mulina eddembe okwekalakaasa mu ddembe. Constitution yaffe ya Uganda etuwa eddembe eryo okuvaayo ne twekalakaasa mu ddembe. Mulaba polisi yiyo mugiraba. Polisi etambula wano ng'eyagala kulaba abantu balina eddembe lyabwe balina abantu beekalakaasa mu ddembe. Naye Uganda eyita Katikkiro agamba abantu tebakkirizibwa kwekalakaasa mu ddembe. Abaggyeko n'eddembe lyammwe ery'okwekalakaasa nga muli mu ddembe. Abaana bavundira mu makomera bali eyo ng'ate tebalina na misango bavunaanyizibwa byabufuzi naddala abasiraamu naye nga abeeta bakatikkiro bali eyo basirise. Abanayuganda embeera eyo tetugenda gikkiriza era tugenda kwekalakaasa mu ngeri yonna. Abali eyo abasobola okugyamu engoye nga mulaba eddembe lyammwe balimazeeko nga mwekalakaasa nekyo we tunaatuukawo tugenda kugyamu engoye tulagire ddala nti buli kimu bakiwambye nga tetusigazizza kwejjamu ngoye tubeere bukunya. Yes. Banaye abakatwegattako tuli wano Mahega tumusazeeko tanatuuka naye tumulinze mu mbeera yonna tugenda kubeerawo wano tujja kuba tubawa update buli kaseera tujja kuba tubawa update. Mayiga n'akabinja ka NRM bali wano bali mu deals kusala mu ngeri ki gye bamanagingiramu Museveni ebintu bye naye ffe tuli kuba profilinga tuli kubakwata ate ffe twagala tutegeera abantu abo emirimu gye bakola wano baba bali mu money laundering twagala tutegeera abantu abo banyonyezebweko ennyingiza yaabwe ey'esente beeyimirizaawo batya abantu abo bayimiriddewo batya. Twagala kutandika ku profiling abantu wano tutandika okututegeeza emirimu gyabwe gitambula gitya esente zaabwe zivaawa ze bayingiza mu nsawo zaabwe bayingiza mmeka bafulumya mmeka kuba wano abantu beerimbise ku Bwakabaka nti bali ku mirimu gya Ssaabasajja Kabaka so nga bo batume baze kukugisawo mirimu gya nakyemalira. Tugenda banaye mutulyamu olukwe mulimba mutumalamu amaanyi. Abataka battibwa enono eggwawo enono yaffe eggwawo temulagira ba oppressors. Banaye mulekerawo okuwagira ba oppressors muleme kwebuzaabuza. Banaye muswaleeko bana ate muswaza nnyo muswaleeko. Banaye mutuswaza abantu bamma banyigiriza muli eyo muli muzi chapati muli muzi pate muveeyo mwogere ku nsonga ezinyigiriza Abanayuganda muleme kukolagana abantu bakola abeggase n'okunyigiriza Abanayuganda. Bannaye muveeyo ebintu ebiswaza mubiveemu ebintu ebimalamu obwa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa mubiveeko. Banaye ndowooza mumaze okwetegereza tuli wano mu ka community hall kano ndowooza mukalaba kano kekalaga essaza lya Ssaabasajja Kabaka kalaga essaza lya Mayiga lye batugambye omanyi omuntu yabadde ku airport n'agamba mbu Mayiga atuse mu ssaza lye mbu atuse mu ssaza lye mu Mayiga atuse mu Mayiga atuse mu ssaza lye. Tuli mu ghetto ya London tuli wano mu ghetto ya London mugirabe wano tuli mu ka ghetto wano Mayiga ali mu ssaza. Kabuloko kalimu ebisenge bisatu baliwo benjigiriza bano abantu ba Mayiga ne bana mukadde nabo bali wano bakadigidde wano naye nabo babazize.
bona tugenda kubalabisa ndowooza mubalaba. Bonaye mubalabe abalidde mu Buganda olukwe, abalidde mu Luganda olukwe, baabo balya mu Uganda olukwe. Yes, abalidde mu Ssaabasajja olukwe baabo balya mu Ssaabasajja olukwe, bakozesa linnya lya Ssaabasajja kumulyamu olukwe, batambuza pulogulaamu ezinyigiriza Abannayuganda. Ffe tuzze kuteekawo mbeera yakwekalakaasa. Ndowooza mulaba kaholo kaakano kali wano mu geta abatanaba kutuuka, mwangwe mujje twagala wano emizindaalo. Naye atuyamba ali suppose okuleeta omuzindaalo gwaffe gutuleetere wano tutumbuze sawundi. Kano ke kafo ke balimu kano bakayita Green Towers ke kano kaakano wano ndowooza mukalabya akazimbe kaako yerimu ku masaza ga Mahega gataddemu NRM meeting. So Abannayuganda twagala mutegeere abantu abali wano abenyigidde mu kunyigiriza Abannayuganda, twagala mubategeere. Mutegeere abantu abalidde mu Ssaabasajja olukwe, mutegeere abantu abenyigira mu buvuyo bwonna bwonna obuli mu Buganda, abawagira ebikolobero byonna ebiri mu Buganda. Twagala Abannayuganda abali kuno mubategeere. Twagala mutegeere ensonga zino nnene nnyo. Nabo batukuta ebifaananyi katulaba ndowooza banaye abeekalakaasi omanyi omusajja olwaki akuta ekifaananyi n'akavidiyo olwokuba tuliwo batono wada kyekyo okutegeera. So Abannayuganda abali eyo olowooza mbu ogenda n'oweekalakaasa ng'oli omu tekikola makulu. Amazima ddala tebamalamu maanyi. Ndowooza olaba nange nze kati nze wano ge mulaba nzize naye nga ndi mulwadde, naye nsazeewo ne nzija. Naye singa sizze ne ngamba nti ndi mulwadde sigenda kujja, ate sandisobodde kubeera wano okukola kino kye ndi kukola, kubatambulizaako message yabadde nyampyanzi NRM group eri wano. Timwandifunye kakisa kano. So bwe mbeera eyo ne ngamba ne neesaasira ndi mulwadde simanyi biki nenema okujja mu kwekalakaasa. Nze mwennyini mba neriddemu olukwe. Ndowooza mubalaba baabo bakadiyidde wano ku ttaka lya wano mu Bwanguze. Mutulyamu olukwe. Tuli wano tukaddiwidde wano, ffenna tukaddiwidde wano, tukaddiwa. Tuli awo Buganda tugiryamu olukwe. Abannayuganda abali eyo bannaaye tulwanire eddembe lyaffe ery'okwekalakaasa mu ddembe. Teri muntu abamalamu maanyi. Abantu bano abatunyigiriza tulina okubalabisa, ate tulina okwegattira ddala awamu. Ssaabasajja kyayagala, Ssaabasajja ayagala abantu be nga begasse awo ewali amaanyi. Bantu mmwe tubagamba muzze mu miitingi z'omusajja ono omutemu. Twagala kubagamba nti mba mufunye omukisa ne mugenda okulaba omusajja oyo, muveeyo mwogere ensonga eziruma abantu ba Ssaabasajja. Ebijjwa biggwawo, abantu battibwa, abataka battibwa n'emmundu, naye nga bekikwatako bali eyo basirise. Mubajjukize ensonga zino, mubagambe ensonga zino. Bwe mugendayo mu miitingi abasajja bano mubagambe abantu baffe battibwa, abataka battibwa n'emmundu. Muveeyo mwogere ku nsonga zino. Eno neggwawo, Ssaabasajja ajja kuba musanyufu. Muveeyo mwogere ku nsonga ezinyigiza Abannayuganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Temubeereyo ne mukolagana nekyemalira anyigiriza eddembe ly'abantu, anyigiriza eddembe ly'Abannayuganda. Obwa Ssaabasajja buggwawo, eno neggwawo, abantu battibwa, omusayi guyiika mu Buganda. Ffe tugamba nedda ekyo kikyamu, ffe tugamba ekyo kyona tukivumirira. Kintu kibi nnyo, kintu kya bulabe nnyo okubeera ng'abantu battibwa enkya n'eggulo, nga teri agamba, nga bekikwatako bali eyo basirise, nga bekikwatako bali eyo bali mu zi meetingi zaabwe, banywa zi beers, bali mu zi pate, nga muli eyo mwetuddeko. Emirimu gye muli suppose okubeera nga mukola gyegyo gy'okutikkira Abannayuganda abali eyo abanyigirizibwa, abaana bannambi abali eyo abalaabibwa, abattibwa, abagobebwa ku mataka gaabwe. Ebijjwa biggwawo, buli kimu kyonoonese. Uganda buli kimu kyonoonese, n'emmwanyi nayo batandise okugiyingirira.
temuvaayo kuwagira bintu ebyo ffe tugamba nedda tetubyagala tetubiwagira tubiganye ne Ssaabasajja naye tayagala kwenyigira mu bintu binyigiriza abantu be muveeyo mwogere ku nsonga zino temubeeraawo ne mutuula butuuzi ne mwambala makanzu ne mwambala gomasi naye nga tebirina makulu ng'ennono eggwawo twagala ennono nga weeri omusajja yakutte Mayiga nga yakatuuka ku airport n'agamba Mayiga atuse busazaalye Mayiga atuse busazaalye lino lyesaza lya Mayiga lyatuse wano mu Kahoolo wano atuse wano mu Kahoolo ne ba NRM gurupu ye bali wano bali mu zi meeting naye Bannayuganda abaliku kuno katugambe nti nno muli kukwata zi screenshots abataka battibwa muveeyo mwogere ku nsonga ezo battibwa n'emmundu muveeyo mwogere ku nsonga ezo ezo nsonga nkulu nnyo nakyemalira ate mukimanyi nti yakola ebintu ebyo ate muveeyo mumuwakanye Museveni si ye Katonda wa Uganda si ye Katonda w'oku nsi kuno Museveni naye muntu nga mmwe muveeyo mumuwakanye mugambe ekyo kikyamu mumugambe bino tetukkirizaganya nabyo temukkiriza nammwe kubafuga bufuzi ng'ate mulina eddembe lyamwe mumanyi eddembe lyamwe mumanyi obuyinza bwammwe Ssaabasajja yagamba tetulina buyinza ate abo baabwamba obuyinza Mayiga baakolagana nabo ffe tugamba nti Ssaabasajja nga twagala nga tukiikirira Ssaabasajja tulwanira Ssaabasajja abeere n'obuyinza twagala abantu abamazeewo obuyinza bwa Ssaabasajja baveewo abantu abawambye obuyinza bwa Ssaabasajja baveewo Mayiga nga kwoli Mayiga ku nze nga nze sigenda kussaamu kitiibwa nga ekitiibwa tokyewadde sigenda kussaamu kitiibwa ng'ate okolagana n'abali abamale mu kitiibwa ebitiibwa buli muntu yeena yeeyita ow'ekitiibwa nga nateweewa kitiibwa naffe tetugenda kuwa kitiibwa Ssaabasajja yagamba talina buyinza Ssaabasajja yagamba talina buyinza naye ate muyimbira n'abantu abo abamumazeeko obuyinza ekyo kiba kimakinga sensi mumuweeko oyagala taata oyagala ekyo kyotugamba taata tugambe ekyotugamba yesebo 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 omuntu okwogera ebimuluma yesebo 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 okuyisa mu Katikkiro yesebo n'abantu Ssaabasajja yasaba okuweera yesebo ate n'ogamba nti oyagala Ssaabasajja yesebo basitegedde bulungi oyo mutuufu ensonga nnyingi nnyo taata yes ebitagenda kuyingira okubeerawo ogenze Makka ogenze Roma ogenze wano mu Baprotestant yonna gy'onoogenda toli mutima yesebo naye bw'otandika okuyisaamu paapa amaaso ne bakaridinaali yesebo ate n'ogamba nti oli mukatuliki yesebo otegeera otandika okuyisaamu mufuti yesebo amaaso yesebo n'ogamba nti mukalina yesebo otegeera yesebo naye bw'ojja n'ogamba mufuti waliwo olitateredde mufuti oli musibu kalinaali oli musibu katikkiro oli musibu yesebo simanyi obanga yamuwa obuyinza obwo obuvunaanyizibwa obwo obwomutaddemu ekitiibwa omuganda agamba nti bw'oba oyagala okuvuma omuzadde w'omwana ovuma mwana naye buli ovuma omwana ekyana ekyo bakikuza bubi ani yakikuwa nsaba ombuulire gwe ng'omuganda Ssaabasajja baba akuwadde obuvunaanyizibwa okola otya bwe watabawo bituusa bumukuba mpuliriza sebo nedda nteekawo okwemulugunya naye nga amuwadde ekitiibwa ekyo kikulu nnyo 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 sikinaako mutawaana kubanga ebitagenda bulungi nsobola okwerawo bonna naye Ssaabasajja oba omuwa ekitiibwa ndoga nti ekitiibwa era kirina abantu beyalonda naye bw'atuuka ekiseera ajja kubagirawo abamu balinga abagamba fenna tulekeraawo okweza Ssaabasajja
Uganda simanyi bwe bunaabeeramu tewali aweereza. Obuweereza buyinza okwetaaga okukyusibwa. Naye ogamba nti mwenna muveewo. Ssaabasajja mwagala agenda atandika okulima enguudo. Bye tukola mumufunira Ssaabasajja okukola nga tubuddewo. Mpuliriza. Nedda ekizibu ekiriwo taata kankuddemu sa taata ekizibu ekiriwo abantu ngamu abantu betusuubira nti mugenda tukulembera mugenda kugadinga Obuganda mugenda kuprotectinga Obuganda era nga kibano kimugamba kimuzeeko mu linnya lya Ssaabasajja ng'era wano ng'era kimuzeeko nze ngamba nze amanya gange yenze Isooba Paulo nze ngamba ebintu nsonga ntono nnyo tesobola okukola nga tukiikirira Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka avuddeyo emirundi mingi n'atugamba nti no tetulina buyinza. Statement yokutegeeza ani yatwala obuyinza obwo? Katikkiro yabutwala obanze. Ani yatwala obuyinza obwo? Abaweza Katikkiro babutwala. Kati fe tuvaayo ne tugamba ekikyamu tukiyita kikyamu era tukivumirira. Ssaabasajja bagamba tetulina buyinza. Katikkiro naffe abali wansi ffe twatwala obuyinza obwo. Kati nze nga bwe ngamba nze engeri yentegeeramu ebintu bino buli omu yeetegeera nze ebintu kati oyambadde kanzu nkirabira bulungi oyambadde kanzu teri muntu asobola kunimba nti oyambadde kanzu. Kati nze engeri gyenjikizaamu ebintu wano saawa ngamba Ssaabasajja bw'abanga alonze omuntu we amukiikirire mba musuubira ku representinga bintu binona bya Ssaabasajja byayagala era nga kati wano Ssaabasajja bw'agamba alina amasaza ge mu Bulaaya emirimu omuntu oyo gy'abazeeko wano kyakutikira nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Mu kulabako Ssaabasajja bw'abanga akuwadde obuvunaanyizibwa Ssaabasajja yaabwe okuggyako bw'abanga tannabutuggyako abaweereza wansi osuubira kukola kikumuko. Ssaabasajja njagala engeri ende ngitegeeramu Ssaabasajja ali mu buwambe oba tali mu buwambe? Ssaabasajja bw'avaayo n'agamba talina buyinza ali mu buwambe oba tali mu buwambe? Ekibuuzo kyange nkikubuuze Ssaabasajja bw'agamba nti talina buyinza ali mu buwambe oba tali mu buwambe? Nze neetegeerera njagala weetegeerere nawe weetegeerere ku nsonga eyo njagala nawo anti kati ekibuuzo kyange nkikubuuziza taata nkubuuziza ekibuuzo ekyo njagala weetegeere mwenye okiddemu ku kululwo okijjemu nga ggwe nze kati Ssaabasajja ataliwa nandibadde mubuuza ekyo naye kati nga ggwe bwendiwo kati lwaki njagala kubuuza otegeere ensonga lwaki ensonga zino tuzoogerako. Bw'agamba nti tetulina buyinza kitegeeza ki? Obuyinza ani yabutwala? Ani alwanyisa Obuganda taata? Ani alwanyisa Obuganda? Ani alwanyisa Obuganda? Ali mu buyinza? Ani ali mu buyinza alwanyisa Obuganda? Museveni. Ani akolagana ne Museveni ng'ate agamba akiikirira mirimu gya Ssaabasajja Kabaka? Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa eyeeyita Katikkiro. Nze ngamba eyeeyita nze omuntu sigambye sitegeera buli Bannayuganda. Nze ngamba Ssaabasajja bw'aba yamuwa obutiibwa ngamba Ssaabasajja bw'abanga yamuwa omulimu ogwo nga gwakukiikirira abantu be emirimu n'agivaako nze omuntu ngamba kati yeeyita takyali presentinga Bannayuganda. Embeera yonoona eriwo togiraba Ssaabasajja okubanga ateekebwa mu buwanganguse n'abeera mu mbeera eyo tekimatalinga oba emazeewo oba bbanga ki tekimatalinga okuwambibwa kubeera kuwambibwa okugibwako eddembe eryo okubeera kugibwako eddembe eryo tekimatalinga taata tekimatalinga naye kati embeera eriwo ogyogerako otya abantu abattibwa ab'ebitibwa kati nga ggwe ne bava eri ne bakutemula nze nkuwaako just example ng'oli mu Buganda ne bava eri ne bakutemula omusajja toli mu bya politics tubeerako ng'ogenze mu bya polisi manyi biki ne bava eri ne bakutemula ate nga bakutemudde omuntu ali presenting nga Ssaabasajja oli musajja wa Ssaabasajja abeera eri n'adayininga n'abantu abakutemudde nga bakozesa emundu zaabwe embeera eyo nga ggwe ogivumirira oba togivumirira? Ogivumirira oba togivumirira? Kati tukoze tutya okugamba abakulembeze baabwe abalina eddoboozi
okubanga bavaayo ne bavumirira ekyo kyokka kinjagala okubuuza nze nzireyo ku mulimu gwange ogw'okwekalakasa mu ddembe nti abantu abatunyigiriza mu mbeera eyo balina gye basisinkana abasinga basinkana mu palamenti nze ndowooza nti singa mugenda muba MPs oba mu kitundu ki mu Uganda mukono ani MPO simanyi basibirayo kiyinza okuyamba okumanya MPO ate kinewunyisa okuba nti tumumanyi naye kisoboka siberayo obeera wano ebigeeri ebituleese wano kiyinza okuyamba onoonyereze ani MPO alabika Namboozi yandipresentinga naye kati kitundu kyembeeramu baba Uganda bagitematemamu nze manyi Namboozi naye kati tegeeza okukuwa ansi enkyamu nti yogerako ne MPO oba yagenda eri gye bateeseza aweeyo ebirowoozo naye gwe nawe ng'omuntu bwe tunaagendanga waba MP taata bwe tunaagendanga wa Katikkiro ng'ate Katikkiro tatuukibwako nga tulina ensonga zaffe nga bwe tunaagendanga y'abakulembeze abo ne tugamba buli omu agende y'abakulembeze ng'ate tulina bwe tusobola okutandikira wala abasobola okutuusaayo eri obubaka omuntu yenna kati gwe nyinza okutandikira ku gwe ng'oba oli wasaza ne ntandikira ku wesaza kati omuntu yenna kale kati omuntu yenna osobola ng'osobodde naye siteeka nti olina okubatuukirira kigamba nti olina kutuukirira bo si ekikulu naye nze taata nsanyuse nnyo okuvayo newemulugunya naawe kati okwemulugunya kwaffe okuli wano tokwagala oba okwagadde okwemugunya kwammwe natansenga nti okwemulugunya engeri gyewemulugunyamu tugamba nti ensibambi nawe lugwayo ojja kubuuza kubalika ensibambi nti okwemulugunya si kibi naye engeri gyoba weemulugunyizaamu eyinza okuleeta ekintu nekiddayo oba nekikuula oba ekyo nakyo nekyeyanziza kati nkuyizeeko ekyo bye muba mukola magezi gange kuteesa kwange ne MP omutuukirira naye buli wamu ffe tusinza nga ffe tulaba tusobola buli wetufuna akakisa tukakozesa kuba emikisa gino tetera kubeera najjo kale teyanziza nnyo tweyanziza atisi ovuddeyo n'oyogerako naffe okutegeera twagala ne Katikkiro ava eri ayogere naffe ku nsonga zetumubuuza atuddemu answers naye nze nkubuulidde endowooza yange ensibambi erudya mutereza nti azeeyo ku mulimu bw'ovuma bw'ovuma ekibya omanyi bwe tugwayo awo okutte bulungi nesigenda kulimba abaana bakulidde wano bw'ovuma ekibya oba bw'osekerera ekibya oba osekerera ya Kibumba kakati ngakkiriza Musaasajja Kabaka Musaasajja Kabaka nti kubono gwe mpadde eddamula kakati gwoli gwe n'ebirowoozo byo byagagamba Ssaabasajja ddamula kajjiwa omulala nze ng'Omuganda sisobola Ssaabasajja yasoma naye mu maanyi gammwe musobola okulagira Ssaabasajja era mumugaa nti oyo gwe walonda mubi ekyo ekyokuvuma tukigaana ezeeze ekyokuvuma njagala kirwanyisa saagala muntu avuma njagala omuntu abeere n'eddembe lyokwekalakasa mu ddembe nga nebwe nzija wano nentula wano neninda Katikkiro ngazze wano nengamba ssebo sabo ne Uganda yo twagala tubeere nga tusobola okufuna bafunye olukuza batugambe tubeere awe Sandyagadde ogwe mutawaana emitazo bibiri teziweze kubanga ddembe lyokwekalakasa naye ate weekalakasiza mu mateeka si kinaku mutawaana eyanziza nnyo kiri kyeŋŋambye nti ensibambi olwo lukwata ensibambi edibya mutebe osekerera ekibya oba osekerera ekibumba Katikkiro si yeewo obwami bweba omuyisaamu amaaso oba ogayisa mwami oba oyisizaamu Ssaabasajja Kabaka ensonga nze nga nze siri kumuyisaamu wano nze nvaayo nga nvumirira ebigenda mu maaso aveeyo ayogere siri kumuvoola nze ngamba bugamba akose omulimu gwogwo aveeyo avumirire agamaanyi agalina obuyinza obwo abulina taata alina okutuusa ebirowoozo by'emmengo senga wano engeri entali Uganda anti kakati Katikkiro ebiri mu abidukanyisa
olina omuntu omumanyi gwe ng'omuntu wa Ssaabasajja kyani akutuusiza ebirowoozo aha ekibuuzo kibuuza kirungi nnyo njagala kumutegeera simumanyi naye njagala kumutegeera kyalo Ssaabasajja alinako abaana alinako omutongole alinako owomuluka alinako n'omusaza abantu ebiti byempiseemu ku bonna onna gwali otuukiriddeko taata Uganda ennaku zino nkakazisa ennaku zino ebintu tebikyakola oba ne Katikkiro ofunyiza okufuna omukisa n'omutuukira n'omuwa ensonga zo ate n'alema okuzisongerayo nkubuuzizza nti kwabo baabo bekubulidde wano boogeraga okulaakulanya minisita ogenda kutere kunomulaba tugenda direct olina naye Uganda bikola wofunira omukisa yansa yange nkuzeemu Uganda tebikola bwolowooza nti onokikolera wano kale naye nze ngezezaawo okubulira emitendera emiragenza okuyitamu abaami abo tobamanyi nakubamanyi MP wadde tomukakasa naye naye tomutuukirirangako afaayo naye nayogera ku nsonga za Buganda ate nga tavudde kirungi nnyo wayowudde abavoola Eria kati abantu balina eddembe lyabwe lyogera tosobola kubasengejja mandala abakozesa social media waliwo eddembe lyokuvoola gwe ng'omusajja awagenda Ssaabasajja olina eddembe okuvoola abaweereza olina eddembe okwogera ky'oyagala olina eddembe okuvoola muza kigambo olina eddembe okuvoola okuvoola kibi kikyamu tukivumirira kati nze bwonvaire n'onvoola ngenda kusanyuka bwenvaire nenkuvoola ogenda kusanyuka kintu kya buntu okubeera nga okuvoola kintu kibi nnyo era ekyo tukivumirira balayo abali ku layini kuno temuvoola Katikkiro temumuvoola naye ensonga ezibaluma muvengayo muzoogere ezibaluma ate muwe emirimu mingi nnyo kuba ogwo omulimu Ssaabasajja gwamuwa buvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo muveeyo teyanziza nnyo taata kagenda kubeerako kuno ku live osobola ndi ku mukutu gwa lumbuye saba lumbuye ojja kafuna taata bibeerayo ku social media naye sisobola akajjayo taata kati naye gwe osobola okajjayo kale taata teyanziza nnyo amataka g'abantu kiteezi yayiikira abantu bayika talina kyeyalyanyiza yadde ogenda okubakeberako naye ajja wano ng'ajja mu kampolo okubalaba bannange muwa abaana bammwe emmere kitugimma abaffe oseka ki tebinyuma byoseka oseka ki kano sima wenu toseka bambi biswaza banaye nva kwogera n'omusajja omukulu era nanjigirizaako byanjigiriza ne mugamba naye ebintu ebiri simpe nnyo bwebintu lwaki balema okutuyigiriza mubuuziza mu ngeri nga simuvodde kuba beekwasa nnyo mbu tubavoola era banaye twegendereze nnyo bwe tuba nga tuli wano tetwogera byakuvoola kuba ebyo byekwasizaako mbu tubavudde so twogere mazima gennyininyini tugamba abantu batibwa temwogerako abantu bagobebwa ku mataka gaabwe temwogerako ebijja biggwawo temwogerako bwe bityo olulimi olwo tuba tukozesa wano okutegeera buli muntu agenda otujoyininga agenda otwegattako wano abantu tetubawa mukisa gubeeraawo gutumalamu maanyi okutegeera tetubawa mukisa ogwo tetubawa mwagaanyi ogwo so embeera bwekyo bwebadde muwadde omukisa akozesa platform zaffe nayogera naye nakiikira Katikkiro kati tumuwuliriza naffe byayogera era eriyo byatuyigiriza nti simanyi eri olugero lwanyigiriza olwoluganda akuttemu mu Luganda nyabo tukusaba bw'oba ogenzeeyo eyo otugambireko bekikwatako kuba ffe tetukkirizaganya nabo mu nsonga emu bali omwo oyimiridde n'abanyigiriza maama abaana ffe bavundira wano hiya akade kakano wano kakaawo nedda awo kakano kako ya
banaye abamu kuba beita babitibwa wano batusekera mbufe tutuvola amayiga batugambye mbufe Ssaabasajja ye yatuma amayiga okubeera nga yenyigira ku banyigiza abana Uganda okusinzirangako ye Ssaabasajja yagamba yebaza aba diaspora mubeererawo Ssaabasajja yagamba atwebaza ffe aba diaspora okumubeererawo Ssaabasajja teyeebazangako ku mayiga okitegeera Ssaabasajja teyeebazangako ku mayiga singa nekabadde naka video kandi nsanyusizza Ssaabasajja teyeebazangako ku mayiga yebaza aba diaspora okumuyimiririrawo mayiga yawangangusa Ssaabasajja era aba diaspora ffe twayamba okuzza Ssaabasajja AI yali yaki AI mwatulaga nti okutubuno kubakalinda tulabeko naye obanga mutuuse ssebo obanga mutuuse bataani abantu battibwa abantu munaye battibwa eri abantu bebeereramu abantu bebeereramu taata abantu bebeereramu abantu munaye bebeereramu taata si butitiizi mwine muntu tulina muntu etwogera bwogezi mwine muntu banaye abaliko mushalinge muyite bannammwe abakyali mu makumo mujje wano bayitawo Green Tower Community Center wano abantu bebazze ni ku Facebook ni ku wano kunze ni ku Paul Isuba naye kano ndabako kuliko abantu kuliko nze Uganda I think kuliko ne Lumbuye kuliko abantu bali kuno abantu kwebali kuno banaye mujjukira omusajja oyo akutte kamera oyo ali kuyingira nga yajja wano recently president w'abantu His Excellency Kyagulanyi bwe yajja wano UK ebiseera ebyo. Are you lost mama? Okay, sorry. Ogenda wa? Off the road. Come here. You'll be safe. Yeah. What's this about? The Ugandans are being murdered in Uganda, and the people who stand with the oppressor. They are having a meeting there. They are talking on how they are going to continue to kill their own people, just because they want money. They are selling out. Young innocent children are rotting in prisons below 18. But those who are standing with the oppressor have a meeting in there. That's why we're here to show our presence. Yeah, you're right. And this is the only as you can see here. Yeah, as you can see us here, we are representing many banaye munatusonyiwa simanyi kituuseewo amasannyalaze gampweddeko amasannyalaze gatuweddeko amasannyalaze gampweddeko banaye mutusonyiwa abantu abattibwa banaye bamwogerako mwogere ku bantu abattibwa ebijja biggwawo. Banaye we are back. Sorry about that. Battery eweddeko amuliro ne bitukako ku speed ya waggulu nnyo. Naye mu busaleyo mubuteekeyo mayiga tukyamulinda wano. Programu egamba mayiga atuuka no saa meka? Mayiga ali suppose okubeera wano ttaano naye tetunaba kumulaba akyekwese akyali ayo mukwekweka. Eri abanyampi be bali kutukuba ebifaananyi ne bamuweereza ndowooza baagala kumuwa situation bamwako update baagala kulaba ku ground kiri kitya ali seefu oba tali seefu baagala kulaba mayiga ali seefu okujja wano oba tali seefu ekyo kiriwo so abaliko banaye tukomyewo nedda
Muzeko? Muzee Banaye abaliko kuno abaliko kuno abasinga tubaze okuba profiling mbadde nkyabagamba nga sina bakutukako olw'amasanyaze mbadde nkyabagamba nti no omusajja akavubuka oba akasajja akayimiridde awo akasembeyo okuyingira omwo wano president bwe yajja kaali kamuvuga kati banaye ababeera ku security ya president abo abasajja president bwe yajja wano baali nga bamuprotectinga ate nga bakolagana ne mayiga kati awo si kyangu kuba president waffe butwa ng'abantu ng'abo nga bamanyi bulungi ekigenda mu maaso nga bamanyi bulungi ekigenda mu maaso ate ne bagenda mu maaso ne bakolagana ne nakiyakuba naye